abadde yeetabye ku mukolo gw'okusabira abajulizi abasiraamu abattibwa ku mulembe gwa Ssekabaka Muteesa ow'olubereberye oguyindidde ku muzikiti gwa Nuru Shahada e Namugongo. Minisita omubeezi ow'ebyokwerinda n'ensonga z'abannazirwanako Huda Abason Olelu ategeezezza nti mu kiseera abajulizi bwe battibwa tewaaliwo ddembe lya kusinza nga yeebazizza gavumenti nti kubanga lino lyakomawo. So we want to thank President Yoweri Kaguta Museveni for giving freedom for all the citizens of this country, the freedom of worship, freedom of association, and many other freedoms. Although we now want to misuse some of these freedoms. Ono era ategeezezza nti gavumenti egenda kukwasizaako abasiraamu okulaba nga bakulaakulanya ekifo kino. The cabinet is all out to support the religious council. We organize ourselves better. We put things right. We will get what we want. Amyuka mufti wa Uganda e Kampala Mukadde, Sheikh Muhammad Ali Waiswa, asabye gavumenti okubeera ennenkanya nabo basobole okugabana ku keeke y'eggwanga ng'eddiini endala. Especially the Muslim community in this country, we have been left behind because of a number of challenges. Akulira akakiiko akakulaakulanya ekifo kino eky'e Namugongo, Professor Badruddin Katerega, ategeezezza nti kyaligwanidde buli muyisiraamu okuvaayo okusabira abajulizi bano abaafiiririra eddiini yaabwe. Kitukakatako kubasabira kubanga ne muhisito kye baakola si kya butiitiizi, si buli omu asobola okwewaayo amala nga gajambulwa oba atyo olw'eddiini, baakola kintu kinene. Mu kusooka wabaddewo okusaala Jjuma ekulembeddwa mu disitulikiti Kazi w'e Nakawa, Sheikh Burhan Serunjoji, ng'ategeezezza nti wakyaliwo ebintu bingi ebyokulabirako ebyalisaanye okulabira ku bajulizi. Obusiraamu bwe bwasooka mu ggwanga lyo, abasiraamu be basingayo abajulizi mu ggwanga. Mukimanyi the Anglicans oba abakulisitaayo bali 25, abakatuliki bali 22. Bwe tuba twogera ebyafaayo bya wano wano e Namugongo tukwata mu bantu 10, ate bwe twongeramu tukwata ne mu 10. Mulimu gwe tuliko nga tujjayo ebyafaayo n'okujjukiza abantu n'okubasabiranga, kubanga ffe tetulamaga naye tubasabira Katonda abe ng'asiima emirimu gyabwe gye bakola, kubanga y'ensonga lwaki olwaleero obusiraamu naffe ne ffenna tuli basiraamu. Shafiki Galiwango, BBS Telefayina, agesigika. Bwe tugenda embuga, ekisaakaate kya Nnaabagereka kikyagenda maaso mu ggwanga ery'Amerika era